WhatsApp note nsanfu tano mukaka atano msatu note tan nsanfu munana. Crown TV, your favorite jam station. Gumlawi wa Crown TV, tukwewa zibanga lyo mazina fi. Ngolewa TV ya fengazi, TV ya joku ya bumundu wa wansi. Chovola wa nomu ndiku, kutade uomu kisogu kuranga na fe business yo. Oli wa adwea, restaurant, oli na boutique, obo. Gana piklo kusaba kusho tugenda kukula basawa za kutenda mkama sawa za kuchigambo cha mkama baniliza nyo elansi mienyo kubanga mje kumideko zena piklo kusingabu lijo lunakura kuna na waga mbabuli sawa mkaga uro kuna tuba na umsumba wafe msumba nsovuga wiki wede tetuali na ye mu studio na ye abali na fe muama yanti tuali na ye buli wamu yaliwo na tudira mu ibuzo byaffe ku masimu twayogera naye bulungi era kyo yatambula bulungi ekyo nkibeebaliza mukama akyatukumye era kyatuwadde obusobozi okuba nga tukyali naye ng'ate na ffenna tuli balamu bulungi ali eyo ng'alina ebikusoomooza oli mugonvugonvu bizinesi tezitambula bulungi tobaako kye weeraliikirira byonna bikwase mukama bijja kuba bitambula bulungi Sumba fagena kutubu zako, tugende mchigambo cha mkama. Sumba mkama, yebazibwe. Yebazibwe mkama. Amina. Sanyi sokula wako mstudio za Crown TV, yonako rale. Tuwebaza katuonda na te, atusubozi seza. Yonako urwale loku veirao. Yemsumba. Loku ogeda keri abantu wa katuonda. Loku wa wechigambe, chiba sumurula. Kupa mbusibe, atuokula bisa cha katuonda. Amina, msumba. Amina. Amina. Atisawa tuwa kusala, tugula usho ya fimbo tongole. Amina. Kalibuli alijoli, tugenda kusamu katonde chitibwa, nga tatuwe ombeka. Nga tukize chigambe chigendo kuveri katonda, okusumuruwe mitima jafe, no kusumuruwe bulamu wafe. Era nga tusabe saleno. Chitafali muguru, ilinyali tukuziwe, obwakabaka bwabuje, byo yagala bikolebwe munsi, ngere bikolebwa ne muguru, Tuwe mmeri ya fe ya buruna kusonyi wa kono wako fe. Ngawe sonyi wa tukole bubi. Totuwa la mukeme wa. Na yu tulukule ilio mubi. Kubango waka waka. Nobu inza. Nechitibwa. Bibio. Emirembe ne emirembe. Amina. Amina. Chitafabera muguru tukusinza mukama. Tuze natama chagoru wa lero. Ede tuntulioru wa lero. Ede chilochoru wa lero. Ngatukiriza mukama mchigambo cho. Nwagamba nti mwemwe naba zitoledwa mujeje ndi nange naba umoza. Nafe tuze joli ayi mukama akawungezi ko olwalero tuntu olwalero. Tusaba otwambaze ekisa wa magezi okumanya okutegeera. Wamu n'ebigambo byonna tugenda okuwulira olunaku olwalero nga biva joli. Tata tuyikiriza itukolemu omulimu mu linnya lya Yesu. Amina msumu. Amen. Amen. Amina. Mukama yebazibwe. Nesime na to kuuliza ero kulaba gwewe nali ku mukutu guno ogwa Crown TV ali ku WhatsApp ali ku Facebook ali ku YouTube soko kweyanjula abamu temumanyi mwakajja okundaba abamu mwadde mujja mugoberera buli lwakuna tubeera kera mbeera ko kuvutanika ne sawa mukaga paka sa musanvu mukama yebazibwe nzo omusumba nsubuga Emmanueli omusumba nsubuga Emmanueli Era nga nsumba ekkanisa gye bayita one by one Christian African Ministry Church eri Kasangati bw'otuuke Kasangati ku mailo mwenda we ziwerera so tuli wakyemmanga osiwala nnyo we tuli mukama watutadde okuweereza amina amina leero tuzze era okusigala ngera kukyayogera n'ekigambo kya kano n'okwogera naawe gwe wenna ali eyo manyi nti olunaku olwaleero lulwo Oluina mu ekisooka ebibuuzo ebyondirwe do byanukula kubanga omuyi wa mukama ali kunze oyina mu abamulina mu obujulizi ki Katonda kyakoze so tugenda kuba n'akadde nga kaweerako ogenda kujulira mukama akoze eki ki kyakoze kwe twatandika okusaba mukama ki kyakoze buli lwa mu kibwa akyusiza emirimu gitambula gitya ogenda kuba akwengera gyojulira kubanga buli w'ojulira Katonda ayongera kuwa omukisa mukama yebazibwe ateera n'abalala abanaaba n'ebyokusabira nawe ogenda kuyisa mu prayer request zo
era ngenda kusabira kubanga manyinti Katonda mwesi gwa wali Katonda yatonde guru nensi aina amanyo okuyamba buli muntu na buli kitonde kyonna ekiri mu nsi muno Katonda kiina ka amanyi n'obuyinza okukiyamba kubanga fena tuli baana ba Katonda bokama yebaziwe amen haleluya amen. Aha ekisooka mukwano gwange gwagoberera era nkusaba okutambula naffe era okuyimira naffe kubanga obuweereza buno obwetaaga sapooti yo bwetaaga ensigo yo soso okuyimira naffe ku lw'omulimu guno ku nnamba ezo z'olaba eziyita wansi osobola okuyimira naffe omulimu guno gusobola okugenda mu maaso kubanga mukima nkitwala kinene nnyo okubeera ku mpewo ate n'okutuusa akamawule ga Katonda naye ng'olese ekyo buli muntu yenna ekigambo kya Katonda bw'akisigamu ayongera okugenda mu maaso atale ayongera okukulaakulana n'ekyo ky'osabira buli okisigamu n'okisigira ensigo so kyeyongera okukulaakulana so nja kukusaba mukwano oteketeeka ensigo y'osige ku lw'ensonga eyo mukama agenda kukola mu linnya lya Yesu amen mukama yeebazibwe amen tugenda kusoma ekyawandiikibwa oluvannyuma tugenda kusaba ate ngenda kusabira mukama yeebazibwe amen nzikiriza nga tumalako omwaka guno 2024 Katonda agenda okukola obulungi obutenkanika era Katonda agenda kukulokola ogenda kumalira mu maanyi atoyingirire mu maanyi mukama yeebazibwe amen ogenda kumalira mu maanyi guno omwaka atoyingire mu maki mu maanyi kubanga Katonda waffe waali kyakabenje nnyo omuntu mu nsi muno okubeera ng'omalira mu bunafu ate n'oyingira mu bunafu kyokola bamulaba ku satifasiti tukola satifasiti eyo passover nitusula nga tukola kinga tusaba tusinza mukama nga twagala tutandike n'omwaka n'amaanyi mangi n'obuwanguzi bungi nga tulaba ekitiibwa kya Katonda so nzikiriza nti n'olwaleero ng'ennaku z'omwezi gwanda baziri ndoza 5 mukama yeebazibwe omwezi ogw'ekkumi n'ebiri kakasa nti ogenda kuyingirira mu maanyi ate ogenda kugumalirako mu maanyi guno omwaka mu linnya lya Yesu ekyawandiikibwa kiri mu Isaaya 6:1 ekyawandiikibwa kiri mu Isaaya 6:1 olunyo olusooka mukama yeebazibwe kale gwe alina bayibuli awo n'otugenda okusinziira wano era wano wegenda okukusabirira mukama yeebazibwe wano wetugenda okusinziira ate wano wegenda okukusabirira kubanga Katonda wano waakolera ebikulu n'ebinene kyogera bwe kiti omwoyo gwa mukama Katonda guli ku nze kubanga mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi antumye okusiba abayina emitima egimenyese okulangirira eddembe eri abawambe n'abasibe okugulirwawo ekkomera okulanga omwaka gwa Mukama ogw'okukkirizibwamu n'olunaku lwa Katonda waffe olw'okuwalanirwamu eggwanga okusanyusa bonna abanakuwadde okubateekerawo abanakuwalidde mu Sayuuni okubawa engule mu kifo kyevvu amafuta agokusanyuka mu kifo ekyo kunakuwala ekyambalo ekyo ekyotereza mu kifo eky'omwoyo ogw'okukungubaga balyoke bayitibwe emiti gya butuukirivu Mukama gye yasimba alyoke aweebwe ekitiibwa ye Mukama yeebazibwe amen haleluya amen Katonda antumye gy'oli olunaku olwaleero nzijjukira nga nkugambye nti tugenda guno omwaka guguno tugumalako tusigaza ndowooza ekitene ennyo ennaku ziri nga 25 amiina tusigaza ennaku 25 omwaka tugumaleko naye Mukama antumye gy'oli okutendera omwaka gwa Mukama ogw'okukkirizibwamu omwaka ogw'okusumululirwamu omwaka ogw'okukunguliramu omwaka ogw'okuwangula nzikiriza n'omutima gwange n'emmeeme yange
Nti 2025 mwaka gwo gwa buwanguzi mukama yebazibwe. Amen. Mwaka gwo gwa kukungula, mwaka gwo gwa kuwangula, mwaka gwo gwa sanyu, mwaka gwo gwa kufumbirwa, mwaka gwo gwa kukula akulana gwa kweyongera yongera. Amen. Yebazibwe mukama. 2025 nze kugamba nti tujitandisa olunaku olwa leero. Nenaku z'omwezi 5 omwezi ogwa December 2024. Katutandise 2025. Katonda agenda kukola obulungi mukazi gwe. Katonda agenda kukola obulungi musajja gwe. Kubanga guno gwe mwaka ogwogenda okulabiramu amakungula. Oyinza okubanga 2024 oyise mu mbeera nga yakulafubana, yakutoba, yakulwanagana, obulamu nga buzitowa. Mukama yeebazibwe. Ebintu nga bizitowa. Nga tebitegeerekeka. Naye nzikiriza nga bwali Katonda omulamu. Teweta, tewekubagiza, tewenafuya Katonda akukyalidde olunaku olwaleero. Mukama yeebazibwe. Katonda akukyalidde olunaku ddi? Olwaleero. Kubanga Bible egambye nti omwoyo wa Mukama ali ku ki? Kunze. Antumye okusumulwa. Ali kunze omwoyo wa Katonda. Kunze. Kati amaze okukka. Eddoboozi ly'owulya nyo lya bwa Katonda. Si lya mwana wa muntu nga bw'omulaba. Si lya nsubuga nga bw'ondaba. Naye eddoboozi lya Katonda. Kati Katonda antumye okusumulula. Gw'omusibe. Abantu bangi tubeera basibe okumala akaseera oba okumala ebbanga. Naye ate si basibe bano ab'omumakumiragana gafa ga pulizoni luzira oba kitali amiina. Naye waliwo omuntu nga musibe yasibibwa mu bulamu. Obulamu bwe nga buli kaseera bubeera mu ndwadde, bubeera mu bizibu, bubeera mu kukaaba, bwavu, kwegamba kwekubagiza nnaku njereere nga wasibibwa. Infact nti buli muntu alina ekyamusiba. Amiina. Buli muntu abeerawo ng'alina ekyakola kitya? Ekyamusiba naye nga tamanyi asumululwa atya. Ava atya mu busibe. Kati nze nkugambye Mukama nfuseeko amafuta nzize kusumulwa mu obusibe bw'olimu. Obusibe bw'olimu. Juzi musajja yakuba essimu oba yali yisalize era akaayo eyo wiiki ewedde. N'agamba nti yalima ndoza bye yalima kama yeebazibwe. Naye ng'enkuba etonya nnyo naye nga bikola ki? Bifa. Bivunda buvunzi. Kyokka ate ng'enkuba tugyetaaga. Kitegeeza waliwo obusibe obukola butya? Obuli awo. Kubanga enkuba etonya yandibadde ebaza buki? Bubaza. Ate wuwe bivunda buvunzi. Alabika yayitirira nnyo. Yayitirira ndowooza Mukama yeebazibwe. Omanyi wayitirira naye ekoso. Aha. Naye kati biina okuba ebintu nga bya kigero. Enkuba erina okubanga yaki? Ya kigero. Nga bw'etonya ate n'akasana ne kakola ki? Ne kaaka emirembe ne gikola gitya? Ne gibaawo. Mukama yeebazibwe. Amen. Naye ate ekintu bwe kisukka kyonoona. Mukama yeebazibwe. So oluusi waliwo omusajja yagera olugero olugamba nti omwavu lwafuna appointment enkuba lwekola etya? Lwetonya. Mukama yeebazibwe. Gwe bakusuubiza omulimu olaga nti kati jangu ku mulimu enkuba lwekola ki? Lwetonya. Lyoke kulemesa otuuka gwe otuukayo ku mulimu ng'essaawa tebaakuwadde zaayise dda ng'omulimu gugaanye. Naye kiki ekikireeta? Oliko ekikoliga ekikutawaanya. Infact nabano nakino kankibala bule balokole oba bantu ba Katonda. Sibuli nti alokoka abanti awangudde nkiddamu. Sibuli alokoka nti awangudde emyoyo egy'ekizikiza. Amiina. Amiina. Bangi betulabye nga balokole naye ng'emyoyo egy'ekizikiza gikyakola ki? Gikyabatawaanya. Emyoyo gyo nakugamba giva mu families zetuvaamu. Yeebaze Mukama. Giva mu bika bye tuvaamu. Giva mu mawanga ge tuvaamu. Era tugamba nti kati kendo okosa ebikoze eki? Ate byongera maanyi okulondoola okugoba kubanga biraba olabye kati olaba otunula luli obadde mu kizikiza nga bikufugira mu kizikiza naye kati bigenza okulaba ng'olaba nnyo ne bigamba gundi oyo kati kaalaba musisi agenda tuddukaka adde eri Yesu kati tumugobesa amaanyi maki mangi Mukama yeebazibwe. Naye kiki musisi kyalina okukola oba nalumansi kyoyina okukola? Kwe kuduka naawe n'olebeera mu ssaala ne weekwata ku Yesu Kristo okubeera omuki omulokozi wo n'omwenyorezaamu munda. Kati gy'okoma okunyweza Yesu, gy'okoma okukola ne Yesu, olwo nno gino emyoyo tegigenda kusobola. Mukama yeebazibwe. Ojja kuba ogiwangula kubanga munda muggwe oyambala omuliro. Nakugamba tuva mu kizikiza. Ekizikiza buli ekyetabula n'omuntu mitawaana myereere. Kati otekeddwa okubanga ova mu kizikiza oyingira omuki? Omusana. Kati gwe kiki ekinaakuyamba? Olina kubanga olwana nnyo buli kaseera okwekuumira mu kitangala kya Katonda, okwekuumira mu muliro gwa Yesu Kristo. Kati nno bino byonna ebyandibadde bikulumba tebisobola kutuukako. Amiina. Amen. Tebisobola kutuukako. Juzi wiiki ewedde nabadde ng'enda saidi z'ombe eyo Paida
nga tuyinayo mission tugenda mukubuulira njiri mu famire nadengena mu famire emu ne famire kumpi ya mukyala wange mukama yeebazibwe nenga gye nina okugenda famire eyo mbere nga mbabuulira enjiri n'okubasabira nga famire amiina naye bwe twali tugenda twasanga olugendo luwanvu nnyo kubanga nozovuga kilomita nga lukaaga olugendo luwanvu si lwangu tutambula ennaku bbiri naye twatuuka bwe twatuuka ne tulinnya bodaboda nga bodaboda ena tuvuga mumayiro amalala 30 okutuuka gye tugenda bodaboda kuvuga mayiro 30 nga titaka tekiba kyangu kola gitya tejamusobola era twatuukayo ne tukola omulimu abantu netuvayo nga balokose abafamire nga basanyufu nnyo balabye Katonda mukama yeebazibwe nibagamba n'omwaka ogujja kola otya komawo otuyambe so kyekyo kyenjagizako okugamba mukwano buli lwobeera mu kitangaala buli lwobeera mu muliro gwa Katonda embeera ne bwebeze tesobola kuwangula mukama yeebazibwe naye bw'obeera nga toyina Kristo munda muggwe ng'oli awo oli ggwe yeggwe buli ekijja kikutuukako nekikuyisa bubi okategeera buli ekijja kijja nekikola ki nekikuyisa bubi senga yali teyali mu Katonda yandifudde bwandigenze yandimenyese era mu kifo kyekimu ekyo we yafuna accident ndoza distance ntono nnyo twasanga waliwo yali yakagwaweera yali musomesa mukama yeebazibwe ate nga mukatuliki yali saba Kristo mu ekereziya kati nga bodera yali yamukuba ekigwo ye yafiirawo kama yeebazibwe ye naafiirawo era bamuziise wiiki eno gye tulimu ku lwokubiri ye naafiirawo saba Kristo mu kereziya amiina musomesa asomesa mu kereziya naye yakola atya kati mukwano okubeera omukatuliki okubeera omusiraamu kirala n'okubeera omulokole kiki kirala buli muntu waliwo ekyama ekiri mu bulokozi waliwo ekyama ekiri mu Kristo ekyo ekyama tetujje kunonayo obugagga nankwale tubwetaaga tetujje kunonayo bitiibwa nankwale tubyetaaga mukama yeebazibwe naye tuyinayo kyetunoonyayo waliyo amaanyi ge tunoonyayo mu Kristo aga amaanyi bwe gakwegattako galwanyisa gali amaanyi ag'ekizikiza amiina galwanyisa gali amaanyi ag'emagombe emizimu gikola kinene nnyo okutta abantu okukyamya abantu okwavuwaza abantu okusiraanya abantu teebereza buli muntu ayagala okukuloga mukwano gwange okusiraanya agenda mu mizimu amiina erijirye bali abantu abafedda naagera agamba nti gundi katumuloge gwe oyina kusiraana gwe toyina fumbirwa okimanyi nti wali osobola okubeera n'ongaoli mu bwasingo amiina ng'oli singo era nga buli ajja asooka okukwana naagera nakozesa nga tiwaliwo mutawana yadde n'ogutya era emizimu gyewamwe n'emisambwa gyo giba misanyufu nnyo gigamba baasi ffe waffe tubeera buki naye oli kaavaayo nagamba nti olwaliro ngenda kukuba embaga ngende newammwe nkusasule olutandika ku process ng'emyoyo gyemagombe girikulokoka nga gitandika ogokulabaaya nga gitandika okirwanyisa anti gye wammwe teri kufumbirwa teri kuwasa bagala nawe ogoberera ebbeera bw'otyo oba bakwagalako bakuzaalemu obeeraawo obwana obuzalye ku lujja ejyo gyo giba musanyufu nnyo gigamba ha ffewoffe wetyo wetukola tutya bwe tubeera bazaalira ku lujja kwagala buli omu alina kukwagalako n'akola ki oli kisiimuula buli omu ajja kwesiimuuza mukama yeebazibwe naye kookera ku makya n'ogamba nti nafunye omusajja wuuno akakasizza agendagenda nnyanjule ankuba embaga n'ogenda ewammwe n'okinyonnyola n'okibagamba n'ebbaluwa n'ogituwaala emizimu nga gitandika otandika okulaba abasenga kati bwe omusajja obateka okwogera ebintu bitategerekeka batandika okulaba nti omusajja tatuukiridde mwana waffe kakati ffe omusajjasumba omusajja alina okulima oluj batandika ebintu awo byotandikaoteekawo kiremesa baga ha kati muleete mukukyala wano oluusi tewatera kubawo mitawaana mukama yeebazibwe gikuganya ogenda okole ki kati olutuukayo osanga gyabatudde mudda nga batandika okusala fe omwana waffe twagala embuzi 8 twagala ente 10 twagala oyite bino nga basala tanka tata ngaasala ne pikipiki amiina olinga oba asala mu n'emmotoka n'obuuze naye gwe tewasobola kujeegulira naye kati gwogituma kama yeebazibwe naye nga gwe basalira ebintu bamuzaddemu ina ekigireeta
Enyo chijireta. Kasori haba mukiriza yembera teja musuwa. Na yekwe kono kiriza Yesu Kristo kwa mroko ziwo. No yamba li chitiba cha katonda. No yamba la amanyiga katonda. No kiriza bigambo bino byenjo gira. Oburambo bugenda kuchuka. Togenda kusigalanga bwobadde. Agama gomba gabadega kwe guli ya ulikasera. Ochimanyi tuwaluo muntu alota sente na yebu kera kumachango wavu umuyonka. Oloto bala, oloto ziyola, oloto wazibakuwe, nubakura bate na ukera kumachanga. Te wali ya de. Notu walo mwezi mulamba ngo wavu na mabanja bibinyoka mwenyumba. Magambo kulota ukufuna sente, to ina kulota sente. Ina kulota vichamu. Kama yeba ziwe. Amina. Amba tila kulota mbagambo. Ina... ina kubwa ngo mkwata muna wango risifunye. Amina. Toso wakunga mambwa tendo te pupu mbwa wazose sente, nede jomyo yu mizimu. Kama yeba ziwe. Ina kulota sindi mfune sente. Ni yecho mukama achikula ganti. Ngolota bakuwa sente. Mukama abakula ganti yecho. Wezili ya kui omukisa go ya gukwala chi. Ya gusumuru wa weguli gukwala gutia. Na ye waluwe mizimu emyo ye. Jikute jigamba. Toja kuchibera. Toja kuzikwata. Mukama yeba ziwe. Toja kuzifuna. Kati yecho cho ino kulingana yecho no chikuwa no gamba nti moyo. Gwa gukutobu gagawange. Mobote. Mulinyali ya Yesu. So siku lota pupu mbubu. Nalose pupu hizo zese. Amina. Neda. Mukama Yesu mururo mkisa. Osumuru kulote nyumba. Mukama yeba ziwe. Amina. Nolote nyumba ngori ya kuwadeji. Osua mnyumbe nunji. Nukera kumachango uchari mzigori mkatanga. Olieyo. Bada tenku basiye tonje na kuzino. Amina. Ogeno kuzuku kango mfari soguli wa gulunge no wansima chi. Mazizi. Oseya. Nengo bedo loto oli mnyumba chi. Enunji, echo si chabu wa katonda. Mukama yeba ziwe. Miojoji kwa agara mumbere mumbere mbuli kasera. Atechi kwe uunyisa. Nasulako mumbere mbi. Era ya singo kumpa, lizamanya nti waluwe miojoji nondo lejinta wanyane nuwana gana chi. Najo. Ngazikola zitia? Zikwata. Kati omuntu ye fetu ina kuluwa na chino chitangala ngana gama tulimu chitangala nonye chitangala eche mirembe chikuwa akire nga chiasanyu. Ofune laini, ofune omuntu, ofune obugaga nga tebuli mchizikiza. Walio chila bikonti obugaga obuwa mchizikiza pumenya nyo. Walio msanyo omu ya ngamba. Obwavu unahulu mabukulo waze sabi inji. Kama heba ziwe. Amine. Na gamba anti nzo kumare miaka na mubwavu. Maro mwaka gumu mbogaga. Umale miaka ana. Ana. Mubwavu. Amala mungu. Amala gumu gumunga mchi. Kunoza ki sita hilo. Kumbe hili iso ya hiko latia. Yari guza sita ani ya mwamu sende. Buljo manyu fashion. Ani yako sese. Kama yeba siwe. Amina. Abalala. Omutwe. Omulaba anko fila nga bukasa tepa kumchi. Uwe ya huwayo. Ama kesika yaka kwa atanakulati. Nagawa sitani, sitani na muo buchi. Obgaga. Abala liyeba nsigo. Uina kwa ten sigo yene koletia. Najuwa. Ndatazara. Uliyo mula kwa ata, ekundi yoyo, ekundi nari kwa lachi. Nari, buli mtu wa yichi singo kubechi muruma. Sitani, takuwa mkisanta gata kubuchi, boyenike. Osango mtu nga mugaga ya gaga wala nengo kuwase, taina kuwasa. Banange linagwema imugaga nyo na itaina tavuga moto kai taina kuvuga muruka ataba na batamza na bigi tente zanga kumbe mizimu ji wadilinga na joje zikola zitia zizi tutte mukama yeba zibu amen obanga kunganya ogendo oina chokolira kati wali wali mukunganya ayagala guleka proti guno omwezi omaka guhola gutya gugwako ne bino mbikugamba sente zitogenda zisangawo
sichogera nti nti nchogera nti mububi nechenda batogenda zisangawo jiriye emyoyo jigenda kuzibbawo jolimo jolimo nagamba gwagendo zinona no nze njala kusabira zibeerewo zikolemu ebyo tugenda zigaana sitani okuzikubbako amina naye ng'enteekateeka ya sitani yabadaga zikolaki kuzikubbako ate nno abalala zibadde kiteekateeka kukulwaza mwana sente ezo zikoleki zonna zigende mu ddwaliro ziggwewo malirize nga ne poloti gyobadde ogolo gwa togiguze kama yeebazibwe poloti togikoze eki nga waliwo abadayagala ogula emmotoka era ng'okuŋŋaanya bagula emmotoka naye ng'ate bambi bagenda kuguza bifo naye mu linnya lya Yesu tekigenda kubeera nkusabira buli kyokolerera kibeerewo mu linnya lya Yesu ndagira ggwe musajja gwe agenda ogula emmotoka ng'osonze sente z'okugula emmotoka naye ng'omulabi sitaani abadde apangamu okuzikubbako tekigenda kubeera ekyo nkigobye era nkigaana genda ogula emmotoka yo weeyagala ate terikuba ku akisidenti mukama yeebazibwe Katonda gwe tusinza mulamu. Nakugambye nti Katonda waffe w'amaanyi tumwagalako maki? Maanyi. Mukama yeebazibwe. Aga amaanyi bwe tuba nago olwo tuwangula. Uli ekyawandiikibwa kiri mu Yobu. Yobu 14 lunyi lwa musanvu. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Lunyi lwa musanvu agamba bw'ati. Banange simusereza zino mukama yeebazibwe Yobu 14:7 Katonda ayogera nti wakyaliwo essuubi manyi sitali buli wakuziba akuteeka mukizikiriza nobeera nga tolina kyolaba era ng'olowooza ggwe embeera gy'olimu bwetyo yatondebwa olina kubeera buki bw'otyo nedda si bw'otyo bwe wakola otya bwe watondebwa watondebwa okubeera n'emirembe okubeera mu kitangala kyani kya Katonda mukama yeebazibwe olina kubeera mu kitangala kya Katonda naye Katonda agenda kusumulula Katonda akusumulula olwaleero era akusumula mu linnya lya Yesu nja kukkiriza mudakiika zino mukama yeebazibwe tugenda kubanga tuwulira obujulizi ki mukama kyakoze ki kyoyagala okusabira mukama yeebazibwe naye mu bintu ebimu byenjagala otegeere mukwano gwange gwandaba abantu bangi mbasabidde abantu bangi njogedde nabo abantu bangi nategeera ekisumulula omwana wa Katonda naddala bano ba bizinensi banjagala kino byanfuna mukama yeebazibwe amiina ensigo maanyi esumulula kiri buliwo kanki nyonyole bwetyo kitegeere bulungi nnyo mukama yeebazibwe buliwo siga ekintu kangereze ku binyeebwa omanye ebinyeebwa amiina omanye ebijanjaalo omanye kasooli ebintu byonna babiyita ki nsigo mukama yeebazibwe kati Katonda ayogera bw'ati nti bw'osiga ekijanjaalo kimu empeke etya n'ogiteekayo mu ttaka emala y'akaseera amiina naye bw'ekomawo ekomawo ng'ereese bimeka naye nga wateekayo ensigo etya ate ng'oluusi n'ensigo y'emu wagisigira mu buki mu bulumi nsigo mukama nsumulula ekyo kigenda kubaako yeebazibwe mukama kubanga kyenjogerako nkikozesa abantu bangi nze bwe ngenda ku bantu okubasabira kubanga nabagamba nkola famire olutaazi era abantu bemunyanirizewammwe mu famire njija ne nkola famire olutaazi ne mbayigiza okusaba ne mbayigiza nga gye mwerwana okwetaggulwa ku myoyo gye famire zammwe amiina gy'ova ku myoyo gyaki gya famire n'ofuuka ekitonde ekijja mukama yeebazibwe ne mufuuka famire ennamu eyekitiibwa ey'amagezi ekulaakulana ekyo nkikola bwe munnyaniriza mukama yeebazibwe so abantu nkize nkikola ne mugasiga ensigo ekyo kyekikutawanya kiwedde olina alowooza nti nsaaga n'akikola mu bulumi naga ne musumba kirabe kanzibye mukama yeebazibwe ate sibba abantu nkubuulira mazima nalowooza nti musumba akoze atya naye wayita ennaku najja nakuwa obujuzi agaba musumba sikyawulira ndwadde ebala ekola etya ebadde nnuma ne bwe nageze mu ddwaliro bakebere sirina kye nkola ntya
kati okusabira Bible tusomesa nti okusaba okutaliiko okusaba okutaliiko bikolwa kuba kuki kufu saba nenge ebikola bikola bitya kwebiri so ensigo nje nkugamba sige ensigo ku buli kyoyagala buli obandu adde sozaagala obo ina omukisa gw'oyagala obo ina sente obo ina mulimu gw'oyagala gusigira ensigo Katonda agenda kukola obulungi butenkanika ogenda kozesa ennamba ezo zolaba eziyita wansi ku simu yoba ku TV yo ezo zireeta amannya galiko nsubuga Emmanuel wagira obuweereza buno wagira omulimu guno naye weewagire weeyambe Katonda akola obulungi obutenkanika kama kuwa omukisa amina Gumlawi wa Crown TV.